Omukulu gwe bayita King Saha, mu weekend, lunaku lwali lwa Friday, Friday 31, baali bamutegese e side z'Ebulenge eyo mu Bukomansimbi. Wabula we zaatuukira ssaawa nga 12, ssaawa 1, order nejja ne bagamba ekivulu kisaliddwamu, kisaziddwamu olw'ensonga ze baali bataategeera. Awo amawulire okuva ku promoter ne King Saha omuyimbi, okusinziira ku post gye yateekayo, yagamba yeewunyizza nnyo poliisi olw'ensonga nti basazizaamu ekivulu kye olw'okugamba nti King Saha agenda kujja ne Bobi Wine e Bulenge. Ne yeewuunya nnyo poliisi n'ab'ebyokwerinda Mbukomansimbi. Kati nno olwaleero kwe kunoonya ku mutegesi eyali ategese ekivulu ky'e Bulenge n'okunoonya n'akulira ebyokwerinda mu disitulikiti y'Ebukomansimbi, Deputy RDC mufunyeeko omukulu Pax, ng'atubuulira ki bwe kyali, ekifaananyi ekituufu nga bwe kyali ku kivulu kya King Saha. Agamba nti byonna nga bwe byali byogenda okuba ate ng'owulira. Kati omutegesi naye kasooka atubuulire ye embeera ekivulu kino yafuna olukusa, olukusa lwe yafuna lumugamba kutegeka kivulu ki. King Saha, Bobi Wine yali mu kibuga Masaka n'aba NUP. King Saha yaliwo era yakuba ennyimba nyingi nnyo ne bagamba oba ebigambo bye yayogera, omutegesi yagamba nti bwe yali mu recreation wano mu kibuga Masaka, byemu ku byaviiramu ekivulu ekyo okukisazaamu. Omutegesi agamba bw'ati: Poliisi twakkaanya nayo buli kimu ne tubimaliriza, era nga 31 ffe ne tujja ne tuteekamu buli kimu, tukuba drive, era nga omanyi ebyebivvulu. Naye tuba tuli awo ssaawa nga 11 ne batukubira nti batwetaaga ku poliisi e Bukomansimbi, OC station wa Bukomansimbi district. Okutuukawo ng'agamba nti twetaaga okukamu okwogera n'okutumaliriza ebyabo nga bwobimanyi byakintu ku ssente ne tubikola. Tuba tutuvuddewo, tutambudde, tutuuse Bulende ne batukubira sinatugamba show tugisazizaamu, tekyakoleddwa. Okumubuuza ng'agamba King Saha ali Masaka ali Bobi Wine, tetujja kukkiriza kujja, tusuubira nti kigambibwa ali mu mmotoka y'emu ne Bobi Wine, bayinza okujja ku kivulu bombi. Batugamba n'ebigambo byayogedde e Masaka nabyo bye bimu ku nsonga lwaki tagenda kuyisibwa kuyimba. Tujja tugamba kubanga nali njogera ne DJ wa King Saha, naŋŋamba nti Saha ali mu mmotoka ye n'abantu n'abamuggala nga babiri ne DJ, era nga akubira ŋŋamba kanzije era nfunako ekifo wempoyere Bukomansimbi ŋŋende Ebulenge. Omusajja DPC nengezaako kimunyonyola n'agamba tekijja kusoboka era ekivulu kiyimirire. Aya basi, nekiyimirira. Saawa ng'emu drive zaali ziwedde, akasente ne kayiika, ekivulu era tekyakolwa olw'ensonga nti King Saha, omutegesi nga bw'agamba, ebigambo King Saha bye yayogera mu kivulu kya Masaka Recreation Ground ng'ali ne Bobi Wine, omutegesi agamba Awo ne tugezaako buli kimu, era nawulirako awo bagamba nti kuyimba okuba nti atambudde ne Bobi Wine, ensonga lwaki ekivulu bakiyimiriza. Awo ne njogera ne King Saha. King Saha naŋŋamba nti aa, kanzire e Kampala, bwe kiba nga kyekyo kiganye era tunaalaba olunaku olulala. Aya, nekigenda bwe kityo. Omukulu ono gwe bayita David Selector, abeera side z'eggombe eyo gyawangaalira. Namubuuzizza nti ebivulu bino ebinene kyetaagako approval, ogenda enaggulu eyo ne bakuwa olukusa okutegeka omuyimbi. Bwe mpulidde kino ate ne ŋŋamba poliisi eyinza okuba badde entuufu, approval y'enaggulu babadde tebagiina. Approval okuva enaggulu, ebbaluwa eyo nali sigirina, naye nsimbi baalaga nti ekivulu basobola okikola ki wakyali kya muyimbi omu. Mbu basobola okikuuma. Okimanekinga, yes, okikuuma. Nali nasoosawo karaoke, ba dancers, karaoke ng'omumanyi, omuyimbi abeereko omu, ne bagamba ekyo kisobola. Era kyobaluwa gye nawandiika bakiteekako sitampu zaabwe okuva ku OC Bigasa n'ebbaluwa eya security era ebbaluwa ezo ne bazikolako sitampu. Kati bwe kyatawuka ne bagamba bakulu babakubidde ne bagaana ekivulu okubeerawo, naye ate sente baziridde nga omanyi bayita kusobola ne bakoonako sitampu. So DPC n'agamba abadde takimanyi era so tejja kukolebwa, naye nga enkulu yali ku Bobi olwokuba yatambudde ne King Saha. Aya. Omutegesi ye agamba nti ensonga enkulu yali ku Bobi, ye bwe yagiraba, naye ng'ensonga y'okuba nti yafuna approval okuva e Naggulu naye weeri awo. King Saha yawandiika n'agamba nti abayimbi abalala nga Bebe Cool bakkirizibwa okugenda mu nkola oba mu byobufuzi ne bawagira ebibiina byabwe, tewali abakubako, naye yeewuunya ye okulaga gy'awagira lwaki ye bamugaana ekivulu kye ne bakisazaamu. Yoyo nno omukulu Devi era agamba nti approval, mubuuziza ku approval, kati ekivulu kiri kitya, essente za lugendo oba? Agamba nti basula Naggulu akadde kano balabe nga bafuna approval. Ekibu twasazeewo King Saha munakola era nga 9 tugenda kikola ebukengo nnyini ku Sande eno. Kati ebbaluwa twazeemu okufuna ebbaluwa okuva e Naggulu, era approval yayo egenda kufuluma Lwakusatu. Ofaminga ebbaluwa eyo kubanga leero public holiday. Tusubira enkya omukulu agibonako atugireeta RPC Masaka, PC Bukomansimbi, ngera omanya emitendera paka wansi. Naye Abani nga Mawali Entertainment, process eyo esusse obunene, genda okumaliza omaze security, okunyunyuta kw'ebivulu kususse. Music okuva lwe yayingira mu byobufuzi, abategese ebivulu tunyigirizibwa. Chairman LC1 n'oyambuka mpaka Naggulu zonna se musasu. Kati gwe weebuuzeemu omutegesi okuva eno eggomba ogende Naggulu, abamu tetumanyi najjo ne woofiisi tetusimanyi. So nawo okwo okusomozebwa kunene, balinga abategekera nti ab'e Kampala bokka be bategeka ekyo. Aya, omutegesi naye bw'agamba. Kati akulira ebyokwerinda abeera RDC, nafunye Deputy RDC Bukomansimbi Salon Kalema Parks. Omukulu ono naffe tuwulire ku ludda lw'ebyokwerinda bye bagamba nti ensonga zino zaalimu Bobi Wine, bo bagamba batya? Saalongo Kalema Parks atandise bw'ati, agamba nti abakulu bano tebalina approval, yali etya? Ebivulu byonna ebyetabikamu abayimbi, olukiiko olukulira ebyokwerinda olwoku national lwabijjako abo abakulira ebyokwerinda ku madisitulikiti. Kakati nga approval yonna ey'ekivulu ekyabayimbi ekolebwa ku headquarter ya poliisi e Naggulu, era olina okufuna approval okuva IGP okujja okikola. Ekyo kyekyalema abategesi baffe abaali bagenda okutegeka ebulenge. Basooka bo ne balipootinga nga abagenda okukola disco. Era avunanyizibwa mu kuapprovinga n'abagamba bagende wa OC for deployment, era n'abakonyako ne stamp n'ateekako. Kakati OC bw'aba ayogera nabo, because naye buli ebukomansimbi, buli gomola twagiwa station, buli akola station akulira station ze station eyo. Bw'aba ayogerezeganya naye n'amugamba era nepimisa tujja bukyali, era noli yagimuwadde ati amugamba akomewo. So ne bamusindika wa DPC, DPC namubuulira nti approval ginonewa Naggulu, si lwakuba nti King Saha. Abayimbi bangi bazze babuulirwa, naye abasinga obungi babimanyi, okuleka abo ababeera baagala okweyisaako. Ye Deputy RDC era agamba nti ku nsonga z'abategesi yabategeezezza bakole ku approval bagende Naggulu, bajja bibawa. RDC agamba ati Kati abategesi abo abategeka bwe babeera nga bamaze, nze bayinza okuba mikwano gyange kusinga n'abamu ku babalumirirwako, kubanga egomba era bakolako ekivulu obutamba, infact ekitali kya mulundi gumu nga bategeka kyebasasudde nakimu, era ngenda nembeerawo nga tewali nsonga lwaki naye bakala wano. Ekyokubiri, ekivulu ekyo eyakiriyo emabega waakyo RDC mulamba bwekitagwenda eyakiriyo emabega, kubanga yomu ku bananyini rediyo eyo. So twali baddewo mbeera yonna ega nti titwagala abali kafiirwe. Naye emirimu gyaffe tugyagala. Bwe baba bagambye nti omuntu yenkananga abani bw'aba awantu alina okuba n'emmotoka, simukkiriza kutambuzaawo bigere, kubanga omulimu gwange kubeera mu matigga. Naye bwe twabagamba nti approval si nzibu kufuna, kubanga bangi bagifunayo, agimale bagifunayo, era tujja bawa olunaku olulala. Aya, Deputy RDC ng'atunnyonnyola, era ngambye nti ne mu nkiiko ze babaddemu ku national ebyokwerinda mu Uganda, babagambye n'abategeka ab'ebinyanyanyaanya Suuna Ben n'Embaziira Tone, ebintu byakyuseemu nti ekiwandiiko olina kijja Naggulu. RDC yaŋŋamba era kyo twafunye okulabulwa oku Okuwabulwa okulala nga kubagaseeko ne bano ab'ebinyanyanyanya obantegereke. Mbazira Tone ne Suuna era nabo balina bapuruvingira Kampala. Ate lwaki? Ndowooza crowd eyo oluusi ne levo ndowooza kyemuyita kati erinnya bwe ligenda lityo kitegeeza bateeka okubaawo okwaseesinga kutegeezebwako ku national, kubanga ngekibulu osiibwe Bulemeezi ekireeta oluguudo okuggalwawo okumala essaawa 4 nga tewaliira kyetegekedde. So ab'ebyokwerinda tebasobola kitwala light ne bambi. Aya, ensonga nno bwe ziri bwe zityo, era RD3 atangazizaamu ne ku nsonga. Waliwo ekivulo ekyaliko ebulenge eyo, kyali kyani kya Bob Swaga, waliwo abaali bamukiise era n'ayambako mu nteekateeka eyo, naye ng'ensonga agamba okujjukizaako ono omwana waffe eyakuba genereeto ono gwe twakolanga naye dda, Bob Swaga yajja okukola ebikomansimbi nga tewali wadde tewaliwo baalipootinga na buli kintu, naye olwokuba yali disco waliwo ne yali amukiise ne mugamba nti engeri gye bazze okusonda essente nga za Bob weeriyo zigiyewo ng'amanyi ensaaga era teyakola ono yakola yekka. Esebo. So omulimu gw'emitongo guno nguyinako akalandira kanene, sirina bwe njagalira mutegesi afiirwe, era nze nakirimu direct nga nze ngoberera. Kale sebo.